Omulabi wafu omulungi nkwaniza nnyo mukadde kano we tukutuusizaako embeera y'obudde. Omwanjozi nze Lubega Michael. Akasana kakyagenda mu maaso n'okwememula mu ggwanga lyaffe lyonna era nga bwe tutunuulira ku bifaananyi ebyo ebikubiddwa ku ggwanga lyaffe olwaleero biraga nga ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi akasana kabadde keememula okuggyako ebyo ebiri ku lubalama lw'ennyanja Nalubaale obudde bwe bubadde nga bwakiddedde. Byo ebifaananyi ebikubiddwa ku ssemazinga wa Afrika biraga nga empewo okuva mu ddungu ery'omu Sahara zikyagenda mu maaso nga zoolekedde eggwanga lyaffe ekireeseewo ekyeya kye tulina mu ggwanga. Ku makya n'olweggulo tusuubira akasana okwememula eggwanga lyonna era nga n'olw'embeera eyo ebbuguma erya waggulu lisuubirwa okutuukira ddala ku Celsius 3.5 mu kitundu ekyo eky'ekkotido. Kampala n'emiriraano tusuubira nti ebbugumu lijja kweza Celsius 2.9 ate olwo yo mu Kabale n'ensozi zaayo tusuubira nti ebbugumu lijja kweza Celsius 2.7. Bwe tutunuulira ku bibuga ebiri ku ssemazinga wa Afrika n'okusingira ddala ebyo ebiri mu bukiikaddyo bwa ssemazinga wa Afrika tusuubira namutikwa w'enkuba mu bibuga ebyo. Olwo ekibuga nga Cairo tusuubira nti obunyogovu bukyali bw'amaanyi era nga ebbugumu lijja kweza Celsius 12. Yo mu Khartoum tusuubira ebbugumu erya waggulu okweza Celsius 3.4. Bwe tutunuulira ebyo ebibuga ebiri emitala w'amayanja ekibuga nga New Delhi tusuubira namutikwa w'enkuba ng'alimu n'okubwatuka kw'eggulu. Olwo ebibuga ebirala tusuubira nti nno omusana gujja kwaka kyokka nga obunnyogovu n'omuzira bikyali by'amaanyi mu bibuga ebisinga obungi. Ebyo bye tusobodde okujjira mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku mbeera z'obudde nga tukolaganira wamu ne UBC TV.